Anya abantu babi ne mukwano gogo wali obera naye ku kyalonga mu jjo bunyama chance weje yo kugenda ku cheyo no mugamba tugende tukube cheyo tetulina milimu tuzunga buzunzi agamba nze sigenda eyo bafiirayo eyo bakola nnyo gwe no gamba munnange kimala kimala kangende bwogenda ngatandika tajja kumalako tajja bisobola agenda okulaba okubi omwaka ogwo kubiyo ogumazeeko mukwano mu kifo ky'okusanyukirako okomewo omusinge agenda kukolimira, agenda kutambulira kubasawo, agenda kwogerera. Family member, bwe mukuze mwenne waka. Ng'abaddala bagowagana obulamu bwasirana ne bwaba ali bulungi. Teri ayagala kumutuuka kirasi gyaliko, agenda kuwalana. Abantu bonna babi ne boyfriend bwe wayagalako ne mwawukana. Bw'alaba ng'oyina ky'otuuseeko, ayagala mwawukana kulaba ng'okaaba ly'essanyu ly'abantu. Kagamba buli muntu yenna mubi. Katika mbabuli doku manya abantu babi. Nenyo kakuzala. Asobolo kula bango olibulu njina ulida bubi. Mugenda kawa kana kana. Na yaba za debe banji. Nga mubana wa ina mwebiana. Nga muli mwana gwatayagala kula banga akula akula nye. Hey, kakati chino techiku watakwani. Techiku watakwani wabula chirunji boboze. Bobo ndo tiro kude Uganda. Utandiko kusiba ngoko wola katonda. Kingilize. Ebizibu ebyandi kutuuseeko bw'otuuka e Uganda bw'oba obadde musabi genda kwosa okwosabe weekwekeko yo ng'oli mu kusaba bw'oba oli musamize genda bakunaze ku ddagala bakunaze ku kyogooko owola emizimu gye wamma okola otya oli otandika okweyoleka abantu naye abantu babi bino tebiriiko mbwani nkugambye ne mukwano gw'oyo mwabeeranga ku kaalo babiri tayagala omuyiteko abantu okumanya babi ne mukwano gwo nfafe gomanye nti mukwano gwo wakubira essimu n'otagikwata kati sife tuli mu kisiibo ng'atandika maama yeeraga ate tayinaamu obusente obusente obuwemwewanyisa bujja kumuggwako ne bw'aba musajja nga wamuleka e Uganda omanye ate abo basabiriza ssente buli kaseera baba n'ebizibu w'omugamba leero sirina ng'atandika obwo obusente bukwewaza bujja kuggwako mukazi gwe kati oyina obusente tokyandabawo tokyambalamu magezi ky'ova olaba kiba kibi nnyo omukazi okugenda n'akola atandika okumanyira bwe batyawo w'olabira nti buli muntu mubi kino tekiriika ani ndowooza oba okuggyako omwana wo gujje mu lubuto bannange waliwo omuntu afa n'olabanga banneye Katonda si yabadde asazeewo yadde Katonda yayina obulamu bwaffe bwati ne waliwo omuntu afa n'ogamba mu butuufu wano Katonda teyandisazeewo bwati wasiya ng'olaba tekirina ne we kijjira oba mukitegeera so baddiya nze njabbagamba bw'asiika obulamu tassa mukono banne buli omu weefeeko mu ngeri gye weefaako mulimu ne wootuuka ng'ozize ku kyeyo nga mukwano gwe wali omwagala nnyo naye ng'olaba temukyagatta temukyalina bisobola bagatta temuyina mwawukaneko sigaze obulamu takwagala ng'ali bubi mulimu emikwano gy'oyina okukyuswa bw'oba oyagala osevinga obulamu bwo mulimu abasajja b'oyina okukyawa ng'oyagala osevinga obulamu mwalaba ono omuwala gwe baatemaatema engalo ne bazikutula yali bbawe taata w'abaana be eyamutemaatema oyo eyali owe SB4 y'omuwala yali taata w'abaana be omusajja yandibadde asanyuka n'agamba kale nze yadde embeera yagaana naye mukazi wange atilisiti akoze alina w'atuusa abaana baffe bagenda kubeera bulungi mukwano yamera akasajja ku mutima bw'okuba ekyeyo ng'obadde n'akasajja akaavu ng'olaba katandiso kiika obulago kakyawe kagenda kuttira mu nnyumba by'amazima bajja kwogerako olwafuna ssente n'asuulawo omusajja tebamanyi biki by'obadde oyogera n'oyo omusajja biki by'omulabamu okitegeera mulimu emikwano egimu egigenda ogamba maama bwe yagenda ebweru n'atukyawa abalala bagenda kwogera tebamanyi mukwano gwo yabadde akuba mimiro kyenkana ki ng'oyogera naye ku ssimu gw'omanyi bwe mubadde mukonekiti ng'ababiri bwe muti kyawa funa emikwano emirala kuba ogenda fiira bwerere bannayo omuntu bw'afa takomawo ogenda kusigala olumiza baana bo oba okategedde.